Ebibaluwa bichiro kitwala omunaku ebigenda bisuulibwa mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo byeraliikiriza bannansi. We twogerera nga waliwo n'ebibaluwa ebirala ebyasuuliddwa mu bitundu by'e Kabarole, wabula bino biraga nti byawandiikiddwa abajambula ba ADF nga balabula okukola obulumbaganyi ku ssomero lya Chiamara Primary School wamu n'abakozi mu kampuni ez'enjawulo mu Kabarole. Waliwo n'abawandiise ekibaluwa ekitiisatiisa abatuuze mu kitundu ekya Kaswa Trading Center, abakozi mu factory ya chai ya Tamteko, Mpanga Tea Factory, ne Kiamara Primary School, nga babalaalika nti essaawa yonna bagenda kukola obulumbaganyi ku kampuni zino n'amasomero gano. Ng'asinziira mu lukungaana lwa bannamawulire ku kitebe kya poliisi e Naggulu, omwogezi wa poliisi mu ggwanga Fred Enanga akakasizza nga bwe baafunye ebbaluwa ayogerwako era bali mu kuginoonyerezaako. Ebbaluwa eno twagifunye, ewandiikiddwa mu Luswayiri, nga wansi yataddeko omukono alaga nti ye komanda wa ADF. Naye twagala okuggumiza abantu mu bitundu bino. Era tweyongera okukola okunoonyereza kubanga mu biseera bingi mulimu n'abantu bakigwanyiza abaagala okuteeka okutya mu bitundu eby'enjawulo ne bakulukuunya amabaluwa. Ate babadde bateeberezebwa okuba abalumbaganya 34 era nga batuuze ku kyalo Kisenge mu disitulikiti y'Entoroko, nabo poliisi yabakutte mu bikwekweto byayo by'ezzeekola ng'eri wamu n'ebitongole ebikuumaddembe ebirala. Ekikwekweto kino kyakoleddwa oluvannyuma lw'okwemulugunya okuwerako nti mulimu abantu abeeyongera mu kitundu eky'Ekisenge mu Ntoroko naye nga tebamanyi wa gye baba bavudde. Ate emabegako awo twali twafuna amawulire agalaga nti mulimu abantu abaali bateebereza okubeera abayekera abaalabikako ku kyalo ky'Ennyabweya n'ekyalo kya Muhwezi mu disitulikiti y'e Kabarole. So kiba kitegeeza nti mulimu abantu abateebereza okubeera abayekera mu kitundu ekyo. Mu ngeri y'emu, poliisi yakutte abayizi ba siniya esooka babiri nga bano basomero lya St. Charles Lwanga High School eShema oluvannyuma lw'okuwandiika ekiwandiiko nga balaganga bwe bali abayekera ba ADF era nti baali bateekateeka okukola obulumbaganyi ku ssomero lyabwe lyennyini n'amasomero amalala abiri agali mu disitulikiti y'e Kasese. Abaana bano ababiri abakwatiddwa mulimu Mwesigye Innocent, myaka 16, nga abadde musiniya wano osi, ne munne gwe bayita Ayebare Benon, myaka 17, owa siniya wano e mu ssomero eryo. Bano era mu bbaluwa eyo baalaze nti amasomero amalala ge bagenda okulumba nga mulimu St. Charles Lwanga High School, mulimu n'amalala abiri e Kasese erya St. Andrews Primary School ne Kibingo Primary School. Enanga ategeezezza nga bwe bakizudde nti abayizi bano okuwandiika ebibaluwa bino kyaddirira abakulu b'essomero okubabonereza nga babakwatidde mu bikolwa eby'okukozesa ebiragalalagala oluvannyuma ne batiisatiisa okwokya ekisulo ky'essomero. Bw'ati Enanga alabudde bannakampala naddala abakolera mu bizimbe okuba obulindaala kuba mu kiseera kino baamaze okulagira abadumira poliisi mu bitundu eby'enjawulo mu Kampala n'emirirwano okukola alipoota ku bizimbe ebitateeka mu nkola ebiragiro ebyabawe bannyini byo okunyweza ebyokwerinda. Paul Mugaba yabadde ku Radio Delta TV Amasukkulumu.